government ya kuromsaja ya maro kule ya fiyumaji neema niza nemu nweza wo kutwenda matuta wana ya kipro inga katikyo wa manga ya teta teko kutunda. Abasiraamu okuva mu bitina ebitiibwa eby'enjawulo okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo baboze ku kaalo Kigoogwa akasangibwa mu disitulikiti y'e Wakiso okusabira eyaliko mukulu mu ddiini nga mututumufu olw'ebigambo bye yayogeranga ebyawuniikirizanga abantu n'obutatya kulumba mukulu yenna. Ku mukolo ogubaddeko mu mika mufti asooka baminisita okuva mu gavumenti ya Buganda n'eya wakati abakulembeze b'Obusiraamu ku mitendera n'obukulu obw'enjawulo bonna jjajja w'Obusiraamu Mulangira Kasimu Nakibenga agugumbudde abakulembeze aboogera beetiiririra ng'ate amazima bagamanyi. Newobanga mukadde we n'otagala nga Sheikh Muzaata akubaaga nga talina amukisa wangi era bwanga waliwo abalina okubaako kye bamuyigirako mulekeraawo okubaaga ensonga zino nga mutaddemu kalifoomu mubeere nga ye tekakunga nti ate oyo mukadde wange bw'oba mukadde we then kireke. Ono era nga bulijjo ayongedde okusaba gavumenti n'abali mu buyinza okuta abasibe abaakwatibwa mu nsonga z'ebyobufuzi ezaaliwo emyaka kati esatu egiyise oba si ekyo bagulweko emisango mu lujjudde babavunaane. Kati emyaka esatu kasooka tuva mu kulonda bantu bangi nnyo naddala abavubuka babakutte ne babasiba nga tugamba nti baba balina emisango mubatwale mu mbuga z'amateeka balamulwe. Naye emyaka esatu omuntu omututte mu kkooti ababe tebamanyi gye bali ensonga eno erumye omutima. Aboogezi babadde bangi mu dduwa ya Sheikh Muzaata okuva eri aba baliko mikwano gye nga tannafa abaakolanga naye aba famili n'abakungu bonna abavudde ku muzikiti gw'ekibuli wabulanga bonna ensonga bagisimbye ku byafaayo by'omugenzi ne bye yayogeranga okutuukirira ng'Emmaali y'Obusiraamu gye balumiriza Sheikh Mubajje wa Uganda Muslim Supreme Council gy'akumpanya. Amyuka mufti asooka Sheikh Ibrahim Ntanda Muzanganda agugumbudde abakulembeze b'Obusiraamu abatakyatya kuswala nga kati bakola ebintu ebibaswaza n'ebyesittaza mu lujjudde. Tambule mwengo oyo oyite bukunya bitambule oyite bute mu bantu bw'oba tolina nsonyi ekireese obuzibu mu ggwanga lyaffe abantu bakyayina nsonyi basigadde kujjamu kwambala shoti alam tashtahi fasina amashiita. Minisita wa Kampala n'emiriraano Hajjati Minsa Kabanda alambuludde ku gavumenti ky'ezzaako ku by'obugagga by'Obusiraamu ebiri mu lusuubo wabula n'awakanya ekya gavumenti okubikkiriza ebikolwa bya Sheikh Ramadan Mubajje. Naye nga twagambye ffenna nga tuli wamu kitole ngaba MPs ngaba ministers abasiraamu titugendagenda ku Supreme Council tubuuze mufti nteekateeka kijalina nga abasiraamu tulabe nga situtudde butuuzi era tugenda kubawa ekiddako singa tunaba tumaze okutula naye atunyonnyole bulungi nga siri agamba gundi yagambye atya gumbi yagambye atya naye nga twagala atunyonnyole kiki kyateeseteese ku muzikiti gwa Supreme Council. Omukolo guno gwetabiddwako bannabyabufuzi ab'enjawulo wabula bwe tubafunyeeko ne batukubira tooci mu ngeri gye balabamu ebyobugagga by'Obusiraamu n'engeri ensonga eno gy'erina okukwatibwamu. Munansonyiwa ndi musajja musiraamu naye mmanyi sitole y'abasajja abalagulira mu mayembe ow'amayembe aggalawo n'akukuba emiggo n'amala n'aggulawo n'akubuuza abajjajja bagambye ki. Bino byonna tuli mu geemu ya mwami Museveni ayagala tumalire wuwe. Mwami Museveni ye yasindika Kano kudala lya Kano jawo omusaala ogugula ebintu ebya biliyoni tuleme kubuzaabuza abantu era Kano yennyini asooka abuulirizibweko yatunda ki yali Kongo yali ruddawa. Tugenda okukunga abasiraamu mu ggwanga lyonna era nze relatiusebagala seŋŋendo ŋŋenda kuwandiikira poliisi nga tugisaba okulaba nga tukola jumeri special ku kisaawe eikololo era olunaku lw'enkya nja kutwala ebbaluwa eyo IGP nga tukunga abasiraamu bonna mu ggwanga bajje twongere okusala amagezi n'okula n'Emmaali y'Obusiraamu mu ggwanga lyaffe. Ng'omukulembeze w'enzikiriza akola ekyo kiba kisobola ate okulanda ne kigenda mu bakulembeze abalala kyovalaba tulina okukikwatako ne bwe kiba kikyali mu Busiraamu ne tukikwata kireme kubeera mu Busiraamu kireme kubeera mu Bukristaayo kireme kubeera mu Bulokole kireme kubeera wonna. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukurumu.